So I am the oldest guy in law school. Because of challenges I kept having. Yes, Kupro John Media atamatu oyo ye mukulu Bobi Wine omulaba ndowoza oyo ye Bobi Wine nga ayogerako eri abayizi ate mwatu bagenda okubanga akakalabya nabo emisomo omukulu ono yagenze wali Cavendish University era nga ya applying mu 2022 mugumu okutandika okubanga asoma ensonga zino ez'amateeka galaga kuguke atemwatunga buli kyayogera akuteerako akawaayiro olwotegere nti watagadde dda mu byokola olaba byogera kati nga mwatu tannagasoma olwo wanaagamala nze naawe Progen Media.